demokrasia mu kukanya no kutegeragana oba compromise kitegeza kubera mugumikiriza kati bobanga ogumikiriza banno mu byobukulembeze nadala mu mbeera ya demokrasia kiba kirungi nga ebirowoozo byabalala oba ebyabanno abakuvuganya nabyo biwuliriza ate n'obitwalanga ebikulu kubanga kubbo biba bibakwatako era nga bikulu gye bali kati kiba kirungi nnyo nti bwoba mukulembeze obeera n'ekyo kye bayita democratic compromise kubanga tukyali mu demokrasia oba tuli mu demokrasia demokrasia twagambye nti kitegeeza government ey'abantu abantu gye beerondedde era nga egasa bo si bwe kiri kati tusaba nti mu mbeera ze tubeeramu ng'Abafirika tuyige okuba nti tuli bagumiikiriza ate tuwuliriza n'ensonga z'abannaffe ne tuzitwalanga ekikulu tusobola okuba nti tukuuma eddembe ne tutava mu kalulu ne tutandika okuttiŋŋana ne tutaba mu kalulu ne tutandika okukola ki okwekuba wabula tuwuliziganye buli omu awulirize munne tusse ebintu mu nkola nga tumaze obbikiriziganyako ffenna oba bikyamu nga tetubyagadde tubyanukulira tubiteeke mu musana buli omu amanye nti bino bikyamu tetugenda biwagira abantu bakakkane batambuze ensi yaabwe oba eggwanga lyabwe oba ensonga zaffe ng'Abafirika mu ddembe.